bafaaki bafaaki nyabo bafaaki bafaaki nae mutuka nokole bitasana abalage kitufu gwe mukyawa kana bino ebintu ebibalwanya twabisangawo tulibirekawo bafaaki bafaaki nyabo bafaaki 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 nyabo bafaaki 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 nyabo bafaaki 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 abatusaku bunkenke ngebibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga bakamula emirima burungi nyabo osibi otya nyabo bulungi nesi kutegedde ompise mulamu iyo mulamu okukibira kwanira okuvali anti jamiru mwami wange jamiru jamiru buli jayina omukazi jamiru mwami wange era jekujja agenda kuba yanjulira jamiru agenda kuwasa iye mwategeraganye mwasikane mutegeragana mwategeraganye nentege kakati zinatera okugwa nentege kizaji ezo omukolo gw'okwanjo mukuru nga jamiru tani nakyogerako alabika aluddewo buli naye nga ebisinga biwedde jamiru nawasanga tatugambye ffe baganda be alabika kyalina kyalinze naye nga aisha munangu oliose nojja hati nyimiridde wano nga jamiru gundi Kkalimu alina anti ono mulamuwo ono mulamuwo mulamu wange mubuuzeeko naye mulamuwo bulungi nyabo mugambo otya wakinyo mukyala wagundi wa jamiru dinda jamiru agenda kuwasa ono dinda ko yono jamiru gadanga mamusimanyanga baina sente we bagaga yono yakugamba ko ntibaina omukolo yangamba ndi afuna omukyala agenda kuwasa yono amunizi mbadde sikimanyira bika yono kubanga ngambi mbo enteka teka zina atero okugwa simenyi bagenda kuwewasa Nefe jamiru tatugamba angako. Mwana tuyono. Naye nga mukuru taina nsonyi. Omukazi omukuru gwatayinza okubeera ne jamiru. Lika nawe mwana muto ono omulaba mwana muto. Jamiru musajja muto nnyo kati wayimira nono aba mukomee naati. Lika nawe jamiru kasajja kakulu lwa bumpi. Naye toyogera bubi bwato kuno. Nedda lika nawe jamiru muntu mukuru wa bunu mwana muto lwa kubanga muwanvu. Kizo kimufuula kuba mukuru. Mbu muto. Muto. Nibwo olaba mbaga yawa n'abafumbo ba wangu omusajja amukoma muno mu kitundu ng'oli omukazi ye muwanvu. Ofunda ku kubanga omukazi ye mumpi ng'omusajja ye muwanvu kati banabagana kubeera mbufumbo kikaki kakati kankugambe bwendi bwe babanga beesiimi nga mungu oyo gwe yamuwadde kati gwe tulina bw'okikyusa baliki baliki si mukulu mwana muto ono muleke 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 baleke baagalane bwabanga jamiru yasiimi wama bitufu mwina sente wamu mpa tulina sente piti tulina sente ate za nsibuko tulina ente kale jajjange yaleka ebintu bingi ate yazaala omulenzi omu ye kitange kati ate kitange naye naafa nga alina omwana omu ne taatawo yafa yazaala omwana omu yazaala omwana omu kati byonna byonna nga yeggwe ne babimpa yaleka nze nzeka kubanga ne senga bange namubuuza bonna bangamba nze ndi omuka taata yazaala omwana omu bwati yazaala omwana omu kati nze yasigala mu kika byonna byonna babindekera abandekera ente ati waliyo eri kalitunsi weeri wansi naye bamundekera abandekera ebibanja olu bimmenya n'okumenya emmotoka kati neeri mu parking wasigalayo emmotoka ewaka waliyo emmotoka wange mwina nemmotoka tulina nemmotoka n'embuzi eri wansi batekayo ekiyumba ky'embuzi zibeerawo ekiti ku kiswa mpitirivu kale olumu bimmenya naye nga jamiru omwagala byaddala omwagala byaddala akatukola bwoti olaweza ente ze mulina kwatakente age ogitunde bw'omala ogitunda kwata sente oziwe jamiru omukolo ogugende mu maaso ebantu esambi nedda mulamu neddamuula olaba kati bwe nkwata ente ne ngitunda ate njiwa omwami wange ndaba nga tekijja kusoboka kubanga mbanga nzamuwasizza ate oti ani agenda okumanya ani agenda okumanya omwana kyagamba kituufu okujja omwana wa walugambo n'omubaka yagamba abasajja balina okubanga beemalirira omusajja nga mukazi yamulabirira taba wa kibiina kye wamma maama oli mutuufu ate kati omukazi yaba awasa omusajja akutunde nti ajje
bagende bagule obusawo bwa semi bwa sukari semi bagule egomesi za basenga izabani ngati sende zivude wa mukazi kujanga nawo ina lugambo bugambo gene ngoluzo aa ishi cho sichikiriza teka nawo sha bya mtu bya buli jonga onaka mtu wange muwadde eche muwadde ah choga makati omukazi wakata obakalenga pale na sati ngeyo najigulira omusajja mbwa bela musima yako ze chamanyi wa mama chiriwe chiti tofayo mukolo tugenda gukola tujja kola meeting tuwelenga tulira benge je tukola mu mukolo ka neanza nyumula mukusikiza nziwama nkusimi tuwali buzibu wa alaikum salaam wa rahmatullahi umwe na msilamu njamutankana atu mutankana mu alizo kuba tabidina tabidina kankugambe wenti Aisha nzi kankube tabidina Aisha bwabanga abadabidina lwachi takiza kutunda kente emu bweti ku bintu byona byona byaina musima yaba ina bibi ye lwachi abitunda ku lwo kubanga omukwano gulu ani kwa bagendo wasanze obaye Aisha omukazi awasa omusajja kuli kuyambagana olinga agamba nti bonna bayambako ku bababa bembe kino bakirimbwa bamuwasizza kuyambagana gomanya obuzibu obuli mu mukazi nga alina ku sente ewaabwe balina kasente nga bibala biri babayamba omusajja omanya obuzibu abeera nabo atawo si bakuwangala kati njagala kukubuuza wabanga Jamiru yayagala omwana oyo oba omwana oba mukazi oba mukiya nti nze ndabye muwanvu bulala nga nanga omukulu wabanga ddala yamwagala lwa bintu ebyo singa biggwawo Ipache kubabu nne ilaba mtia kwa balibu nna. Banga, dinda kwa, ilaba sigara balibu nna. Kalimu, njaka kutekeza ufumbo wabufu. Buwa ufu, buwefufu, lulu. Sende, kare miwa, ha? Singa wachika wala wajia. Kumanyama tuwa rubi, wabarani ili mtu bia wafu. Eh? Awe chika bumu anu, chosu sanga tatayeba mzara yekambo. Haa, kugambi ya raba singa, ni mamu gama antie mtu bia wabu. Yibyo mtu bia ya ino kubira na vyo. Aisha, deka kusoja mula muunga, tunaba kubira kona ye. Otandise bwe mutiwe mubeera. Nze simusimye. Aisha, obato musimye obo musimye. Muvee kubadi beera ba, nebe sisinkana, nebe sima, neba kukola byonna. Kati gokola ekintu kimu. Yogera meeting zaddi bwe mwatu ne Jamiru mwaga meeting zaddi. Nje teyakiriza meeting. Teyakiriza meeting? Agenda kola atyo mukolo. Ajaje malira mtaina ga muwasiza, mugere mwogere ko nga muwasiza nga mwamusondera sente. Ekitegeza sente za zina. Agenda Twitter, wisi kumukolo. Ayizo bayi to obuyisi. Eh. Kali tewali buzibu kiba bwe. Ujja ko baba ofunya yego zo uliazo aga mandi season onyagalo zimu. Oyizumu wa mubu. Ate mune yi na nyini mukolo ngatanna kungamba. Osanga na kugamba. Kaninde mnange. Ana ogenda wapi? Mbede ni najinda gati. Ate usanze ndi wapi? Musanze wanunga musiteje. Musanze busanze. Nange musanze busanze. Ndeka musanze busanze bade ntama mukchara na Afrika mina na ambuza. Nangamba mula mukonzi ndi mula muwo kuvadi. Kwekunyi nyonyole ebyo. No musima. Ate kati nkole ki babanga baya musima. Ate gwenu ya mukwanjula no mukwanjuli. Bafaaki batusaku bunkenke nge bibalwanya na fetu abisangawo. Batunyiganga bakamule mirima wa. Botese gano bula mu babuchawo. Mu mazima be kubyane mizimu ngate mtu. Kubanga. Zino zoleta singam in fact kati. Leta kine chikachiramba. Niva kitikati, kana kavira wengine mna yangu kwa wano kasigali. Soroji jukireno cake zovole tam. Kwa zisovole. Kana wulinga kama wano kwa zisovole. Abozi man. Chimbani chimbani chikati chenge chenye taka. Wangama chikuwa mede. Chilege zaidi ba chiluundi. Naye emberoji la kuto msa na waka. Amatasi wakati maiwe. Oyuma nasa. Mbazi watani kwa wali kuchayi buwe wagundi. Yanti uli amuza na mgamba wali kuchapati. Hei. Bali wabali wabule chikomando. Mgamba ninaone chayi. Otunda chayi wa chayi wange amuza wachapati. Hei. Hei. Katigama tatine sigaranga antambu za mavisi. Hei. Hmm. Kawaka koi. Hmm. Beba gufumbi. Kujonyo kasoni. Nyate la sinunji. Mbele ambina awe. Nzevi mpeli singa na vionge demu wa transport. Katika kecho ujidaba. Hmm. Techari ya vitani. Ya lukaga. Hale katibwa. Soko mire na wono daba? Mhm. Afika tibadu ngamba sinali. Usamunga busamuse bekuya bekufubutu kanga afubutu ko baby ji. Haika tumanyi chonko. Kwanza nade ntegese banja lya bitano. Ebanja ji. Ebanja ji tata. Bino byoda bya banja. Ongambe otya ngambi kuwa. Bamukakamu. Ongambe otya. Bamukakamu. Ongambe sento zidina. Juze la wajja wanabote bwatali ke bintu bebe ku sima ku mbompola. Nengu kama sikuwola. Bane business eno jiraba. Etuse kula nonga bwe fana bwe kitemuli banja. Nza obatu liba Uganda obati kisimanyiche bayita banja. Yo business egazi. Ojea bwegazi ye. Neka tichota tegele chiri chimuleko kuyomba kubanga. Echo kuba nti banja tichinzija kuba nti nina sente zenjo kusasula. Zili lidda wa gwa sasula gwe. Kubanga neye ula bayina sente. Osasula gwe.
Kota seleza ngozi mpe nganuwa na kumalao vya kulieli. Kati zona wa mwe lukume mwemeka. Lukume mwe lukaga. Kusoda huyo nza samu ungezi. Saka nuke na yongeza kumbela ya chia transport. Yoma njiye mbuja. Kati chendabi amata. Bagenda kumpa nange lukume mbisatu. Guo manyi. Obo yongeza chayi uwa bato muongeza guo manyi. Nzi wanawenti wengkole biyange kati sasula. Yota nisembu sema nyanga mpola sate girenti na viyakula. Kati kole wedu. Bade sinabi genda wali. Nyambabi no vinte tekele. Kudiru. Nenda kujambi malemu ne sente. Kudiyoma nzo kusumula bote mbo doi. Otegeda bulungi. Elijo tundabuchai wawo wae chikopo ina atakusasula usimanga kudize chikope chechi. Neda. Ne. Soko lindeko. Nendo zo. Olaika otegeda ancha. Leta. Otugani. Leta. Ugea na kufira. Leta. Wanga, nenda, nenda kusa. Nenda tumpata matai mwezi. Otia kumpa sende zage. Eri wali yekale soko li. Nenda kunona senti. Nenda kuli. Nenda kusa suwa na awe. Nisi ukumi mchu kumi zizi nkwa sama tai wei. Gatio. Mpase. Bonofu na sende. Ati sicha alava. Guwa manye. Ati atene zemba denzi nika nenda kula. Bonofu na sende nganzi kudiza. Oti tambula. Nebu nuku watu. Katikola boti. Kasituka bonofu na sento ono. Dazi na uzi tutu. Anti soko lindeko. Katikola boti. Sebo fune zigula galubindi noto wale. Katikola boti. Sente za galubindi yezo uzimanyi. Kati jake za cake. Umpe za balance. Kudi. Uvenga uwe sasu. Uzai kasaga mtubia kumbu. Uzai kasaga kuzanyena au. Ani zino sende ntono nina au kugumu nji. Anda mwe mtuleka watu wola. Mtuleka watu wola. Toso wa kumpola nusu lukumi mbiviri. Ani noto wala galubindi za ngeza meka. Ono gendo batu ogeni. Kati Luganda lwa gwera udala. Bwanaga yusiri Muganda. Akati chichi choko. Business wajita kama ya Luganda tango. Kati abayise baba balengedde. Nza singeno business najita kama mukundi Muganda wange singawa ntetu usewo. Kwate kubo vili. Ne mumanyi. Njaku ambake ebidala. Mumanyi ti family ya mzee mujira ze chifananye chibi. Abana kati tuku usene kwene ukwa tanga mubinawe. Mpaka rwindiza ngende. Ngebiba lwanya na fetwa bisanga. Eh mam. Wanji. Mujevali, mujevali. Tuli wano tukwata mpola mpola. Agafi inu. Simbi kasana. Kasana kanji. Kasana koka. Kasana kanji. Enyama yone. Java tule inakusini wale te karuba. Abantu te bagala kujigula. Ye mfufu eba iseti ya kukuwa. Mpichirivu. Mpichirivu. Tuba tuchalivu kana nagwa kugoba nsuela kunyama kati kugoba mfufu. Kugoba mfufu. Anti kakati. Ya wedibo kolotia. Era nji ya ulusi nefu na wafiriji. Nante lakwe mfiriji. Ah. Ojoji kuzeba nawe sigalawo ngoji kuzeba nabatunde bifuli ya kumakubo bobo ibalabika ndabo tibalabika ibalabika olabye mwana wangu ndabye nnona ye byebyo mbitote nkanya nabimanyira byebya bulijjo je milimo jja omanyi bulimulimo nembera yago kati ojjo ogumanyire kino chimanyira yo bikusala nokirize bikoze echi nti bikusala nenno mama Mbadde ndese diru atetya nge yaluli diruji yaluli tojugira tufune chitundu tutemeko nila nga luliwe tuwa kola ugabane, tugabanila wakati buluno wakati hii jikutunda hii subhanallah mwana wange sikia sogola ati wachi mama okimanyi tiruli abana katubaganda bukatubanga jambuli wano bandiye mu amaso bana ne bakawa wano ne bagala nokunkuba ne basirikiza ne pressa sikatono zinkubi ne mama zinakubererawo wambererawo sigana ensonga najikwata kannabwala yona nejibundikira bevi na kati chobola uli obukadde ate kati singa saji kusajigira nejitereza singo chali owa sigana nayenga so, ate nekirala okwata kutaka lyange nditunde ndaba kati kizibu sikyasobola kukwata kati kutunda etaka lyani eryange etaka lyo okuvadde yee gwe mwana wange gwe tukimanyanga mukulu wo Kkalimu yajja wano n'abajjako obuyinza bwona naŋŋamba nti ettaka maama liryo tulikukwasizza era kati ttaka lyo nkwatiraako kati bufuuka bumbula ate bumbowa maama ettaka lino ebyo ttaka byo tobisaagira namu hey. Newankubadde nga twakusemba nokkirizibwa okubeera wano tolina awo ya daka jiko. Bilibu biveko vya mwaliko. Etaka katili yangi. Kkalimu nga ya kwata taka nalikuwa. Dala. Mama bote uo gambi. Oya gala kufuka mubi. Ate mubi nzibi eki. Kuna mubi wenyini. Ate nzibi eki. Takaliliyo. Takali yangi. Kkalimu mkulu wa mweye ya gira dala wano. Nangu wa seta. Katisi mkia asobola.
Kakati mama nkubulire. Kakati ate nosuse owandikomye mukadde. Ate muki? Otuse okuddayo mu kyalo nze nkubulira gye wafa. Wano si kyasobola kubataka. Ngosazewo kwekyusiza mu kiti nga mbazzi olw'okubanga twakugamba jangu ofune w'obeerako ofune w'olimirako ofuneyo akokulya kati nga mutandise kukola lukwesi kwesi ne Kkalimu mu bettaka ebyo twabigaana dda kaakati senga otunze gobadde toyagala kulitunda ate nze ali agala oddikuuma libeerewo okulikuuma kingo gamba liryo ngo gamba Kkalimu liryo Kkalimu angudde kati obuyinza buli mu nze mwana gwezo mulabe Genda abadde ajja mmanyira. Balowooza nti wano bakyaliwo ekyabwe. Bino ebintu ebiri wano bya mwana waffe ne muganda wange nange. Tebajja kummanyira. Ate Kkalimu yali okavambi najja nankwasa. Tebaaliyo nga nkwasa. Tebakyalina nawe bampita. Wano najja mmazeeko. Ekyandeeta nze nkimanyi. Aha, Uzaifa. Mungu anyambye ne nkusanga. Kino kikirizibwa. Kino kyempulidde. Sisobola kukiriziganya na kino mulundi n'ogumu. Okimanyi nti Kkalimu yakeera enkya ne yeekobaana. Ne maama ono gwe twalekebwako okukuuma obukuumi ettaka. Enfuuzi atalina w'abeera, atalina yadde kalina. Naye kale neewunyiza nnyo Kkalimu, butuufu mu bantu bonna. Ate Kkalimu saali musubidde kukola kintu ekyo. Kkalimu n'atunda ettaka. Baba Kkalimu. Ate naliguza omukadde gwe twaleeta. Baba Kkalimu nga yeegatta n'ono omukyala ali akuumi waka. Nkugambye omukazi angambye bulungi buli kimu nga Kkalimu bwe yakwata ettaka lyonna n'alimuwa Kkalimu ne bamuwa ssente. Kkalimu ate nga muzibu. Era nze mbadde nnyinabye njagala okukola. Naye ntekisoboka. Kubanga Baba Kkalimu tayinza kubanga ayina we yetunze n'atanyega ku kitaka. Kati nze nkubulidde ngenze nga nnyinabye njagala okukola emmanga eyo. Nesinkana mukadde mugambe muwulireko ng'omuntu akuume waka nti nnyina byenjagala okukola ki okukola era nze ngenda obikola so lati bwe nteekayo abantu ebintu byange njagala okukola tebitataganyizibwa sawa omukazi nangamba siina kintu kyonna kye nnyina kukolera ku ttaka kubanga ng'obuyinza abugyawo bugaana tukyalina buvunaanyizibwa na bukwatako yadde akajiiko bwe kati jeneta Kkalimu yalimuwa yalitunda osoza kungamba Kkalimu yatunda ettaka yalimuwa namuwa oba yamuwa sente mmeka oba mumeka kyonna kye yamuwa naye nga ye omukazi agambye ettaka lirye era akyogedde mukama wake nga mpulira nti ettaka lyange ye mugambe ettaka lyo gwe ngani baba Jamiru obwongo buli kwalaali nalimbaddeko nga siri kwalaali kati nkubuulira kati nze byongamba linga kiro essaawa zino ngenda kulumbagana Kkalimu hati kyetagisa nagamba nti ogera mulumbagana tumulumba babiri soko lindeko bwakuganye akuganye ntino to obadoge nateka ko kintu kyono obadoge nakulimako nkugamye zimbadde nyina byenjagala okukola kutaka erya fe yes nagamba ntolimanga ko angambye si sobola ya doko ya dakajiko ya dokuwa ko chenkolira ko nachogera mukama ke nti ettaka lya nga we yesonga ko bali chagalo wande bigambo mukama gwe tugende wa Kkalimu kuba acha batusa ku bunkenke ngebibalwanya na fe twabisanga batoba Baba Kkalimu, assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba Kkalimu, wano manyidde muko kuchi. Ojiseewo kwegama wo kumate. Kuno sina kumanyira. Ajoze natujonga natwisiza mudala. Otandika Baba Kkalimu, nzo manyema wega wano bade babiyogera nzinga ndi kusaidi yo nyunga siva huko. Era nga ngamba mukuru wafe mukuru wafe. Nyati kati wano manyidde mu kibaita okuyita embwa we yotera. Nogena maguja wekola kyo okita gonjo wajira nogena maguja wayotera kubanga kati tuinga kudira fefe naba abavubuka abalenzi abana bakitawo no watu no twisa mu maso butunga ngebizizi ngaba taina magezi no diretaka no liefuga nota kuma kuliefuga ne mwegata aha kati soko tubulire oli omukazi gwa wetaka gwaguze taka obago mwegata naye ne mutunde taka kuva fena azalani azalani Yejirambuza yakuwa sente mekezo. Aha. Ezituko kuva mu fefe na. Ekikacho no kivamu. Gonokere ncha no kamba bugambi nze Kkalimu mpadde yetaka. Sebo mukazi nalyo kagamba fete tucha ina we ya dobu. Vuna nyizwa ya dobu yinza ya doku. Wako ya deke tuko ya deke tuko atako ya daka. Jiko weka ti obu na kwegamba obukumpanya no obukusa mutwo obu okwe kutute. No kwe ya galiza kubanga tu mwana wa kitawo ono. Enfuzi kati tulinga nfuzi chenkana wadekali tuina ba mama wafu etuli nfuzi odiloto mwanawo mwana wa kitawo najja kutaka eliafe ayagala okulimirako ne mwegatta nogwali guzane namulaba bwatunula maso ateto tuddamu bwacho bwabangana
kati kola yiya kola boti eyibaze ate kati tunzo kubala kubala twali twali asoka zawe ndo fayo mgene maze bate munna mara mgene twagala takalia muzee ate mugumu bwe muna amaliriza ne mumbulira ata tumaliriza achi batatugira ne kali nayogera ntianga muge yogera tubulire etaka watunda lyachi aha era bakuwa sente meka era bakuwa meka era ziliwa bibiri okuzituwa Uwe kudamu itaka kwa wali guza goma yonu. Tetucha ya gara. Nesa tetucha ya gara. Uwe kati umalili zani kwa waguze itaka. Afotuli ze takali yako. Kwa nafetu ine vyo kola. Kati wabu genzeyo tugabane. Tugabane. Zompe changi. Yogela. Muna matemeleza. Hangi te mumaliliza. Adi tumaliliza. Mugila. Kwa kogelanga mugila. Mukakane musirike. Tukakana chiyo. Tukakanya achiseo tetuze kukakana. Kati tukakanya. Sewe takali ya fedi tuwe. Oba sende ziruwa. Edo utandikadino wabuinza wabujawa. Kakati mumalilize. Echisoka situnda anga kutaka. Atenze nkwe uunya nyo uzaifa gutwali badatenga wiga tanono mkumpa. Kati nkwele chinga bigenda. Ono ye mkumpa nye mkusa asinga. Atule. Atule. Kakati gwe odide omuntu omunanfusi, omubibi, ate gwe gwe sibi. Kuze na wani munanfusi. Kuwanga gwe okusoko kulia kitinga wali sose no jano obuza baba chino chili chitia. Kuwanga nze nkaka sabu changa tuwa au. Sikula nko chintu chituwa ula. Wabula nkula chitu gata. Kati watu gasotia okukwata ettaka noli wakka eriyo weri nsonga ya jabweti nsonga ya jabweti duli omukulu ono bwe yakwata ettaka nali tunda no mukaddo oyo ani yatunda ugwe nze natunda ko mwatunda ke kitundu omusaji yali tatutema nawe sirika nino kusirika tudda mu kunyega kigamu yali tatutema nawe nyinyonyonyo nyinyonyola ezo nze natunda ko to watunda watunda bwe bamaliriza okutunda mama tumusisinkana agaana okutubulira Kuzaifo jukila antio ono yajao Aisha na amuze bali. Aisha yali kusaidia fe. Boya muze bali. Na amugamba vya mugamba. Aisha na kumaunga achuse. Nada kusaidia. Ono ngamazo muganti beba atunze. Uchumulida. Ngadi. Na mugamba chi. Aisha ya watu wa ya gamba. Aisha achigamba kwa zina mugamba atino tatu. Jukila burunji. Beba maru kutunda. Mama. Oyoye njini alia waka. Ajangama anti mwana wangi. Sinze natunze taka. Netu wali ne Jamilu. Yo Jamilu ya jana ngamba. Na ngamba mbagambe yonze. Mukwanzi temujja kuba kuchemuka. Ono yakuma kankubuze. Bafaaki batusaku bunkenke ngebibalwanya naffe twabisangawo. Batunyiganga bakamulemirima wa otesegano bulamu babuchawo. Mu mazima bekubya n'emizimu nga temutunda.